Omwana asalidwa kwa mutwe eshadiro migadde nga baddaweza jobu kule itano. Etemu lino libadde ku kyalo olwokusatu Nyanga mu ggomba ya Rubare mu disitulikiti y'Entungamo. Omutwe gw'omwana gusangiddwa mu maka g'omu ku batuuze oluvannyuma lw'omuyiggo ogukoleddwa. Twaguma nitukora investigations kuza kukazashanka 8 mushanju z'ekiro. Omwana tuija twamushanga omukayogo mushijo wamanywa nka Saja umushubuzi ku ruga rwa Shamire. Umwana w'imyaka 5 ati neki yakoze rimwe kintu bye yakoze urumvana kahuranga bina z'amushara amaraka bamusharira amaraka shikayo shanga uwamakageye baba mwitire Suleiman Migadengo ne kitaye w'omwana anyonyo denge shadiruji abuzemo atolvanyuma n'azuulibwa nga asalidwako mutwe twamara kulya. Mwana yafumagiye kula TV wa murara bamwibirumu muhanda atakashikiriza ibintu muronda twabanza kufuna t-shirt banze kuronda enjanju mpaka kufika ahabirari kiyo twabanza kufuna t-shirt deno bamwe barenga urwo batanga kumurwa munda bafuna omuto gw'umwana. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssente w'ekyalo nga ye Juma Mukuuma nabo boogedde ku kikangabwa ekigudde mu kitundu kyabwe. Kandabire nayombekana n'enjwaho mu kyalo mbwenu niyo yanamusharira omwana ogwo niyo bashangana n'ogwo mutwe. Iyo omusawo akebedde omulambo gw'omwana ono annyonnyodde engeri yasaliddwamu. Kandi bamusazire omutwe baguyaho batwara amaraka kule kumurasimu togeddeko n'omwogezi wa polisi mitundu bya Rizzi Samson Kasasira n'akasooka okwatibwa kwa nannyinimako omusangiddwa omutwe nga ye Saja Amosi ne mukyala we ssaako n'abaana baabwe babiri n'abakozi baabwe era nga bano kati bakuumirwa ku polisi ya Rubare. Era nga bwe twogerera omwami ono ali ku CPS Entungamo ne famire ye naye nga ekikulu ekituleetedde okutwala famire ye eno tubadde twabagijjawo abantu balemye kugituusaako bulabe. Kasasira ategeeza newankubadde bano babadde bakwatiddwa. Abatuuze bagenze mu maaso ne baluma amaka ne bagoonoona ssaako n'edduuka lye lisangibwa mu katawuni k'e Kasanda wamu n'okusanyaawo olusuku lwe. Kubadde babadde twafunyidde intelligence etugamba nti abataka baagala kuyunga amaka ge. Fatuma Nagudi yakusakidde eggulu lino ku Rabukedde TV.